Obunkenge bwe yongedde mu makaga Bobi Wine, obunkenge bwe yongedde mu makaga Prispo, omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform wali emagere. Obunkenge bwa amaanyi, abasajja bakya deploying, abasajja tebagala afuluma, tebagala ayingira mu makaga Bobi Wine. Era esawa zino ekiriwo, batandise okwata abamu ku bantu abakola ewa Bobi Wine, abamu ku bakozi be batandise okwatibwa, era ne ba security guards ababadde bakuma ewa Bobi Wine nabo esawa zino bakwatiddwa. Yesonga lwaki ugamba nti embeera ya bunkenge tebagala omuntu yenna yenna asalimbira mu makaga Bobi Wine. Amakubo gonna bagazibye agayitira kumpi na makaga Bobi Wine. Era ne bamu kuba neighbor emagere baneighbor ba Bobi Wine abantu bo kukyalo batandise okwatibwa. Wabula abantu beewuunya ekigenda mu maaso. Bino byonna bikolebwa bageza kulaba nti balemesa Bobi Wine, nga bw'okimanyi nti Bobi Wine olunaku lwaleero abadde n'enteekateeka y'okulaba nti alabikirako mu bitundu by'ekayunga. Anonye akalulu, anonyeze kandidati wa NUP akalulu. Lero lero nako olusembayo olw'okunoonya akalulu wali eri ekayunga. Ne President Museveni naye tumusubira olunaku olwaleero. Naye sawa zino wenjogerera amakubo gonna bagazi baagala okulaba nti balemesa Bobi Wine okulabikirako mu bitundu by'ekayunga. Esawa zino Bobi Wine agamba nti abakozi be bonna, abantu be bonna abakwatiddwa basose kubakuba. Era babakute mu ngeri emenya amateeka. Basose kubakuba ne babajjako amasimu era esawa zino babakute. Yembeera ye esawa zino eri ewa Bobi Wine. Tebagala alabikireko mu bitundu by'ekayunga, tebagala anonyeze kandidati wa NUP akalulu. Ne President Museveni olunaku lwaleero ayina okulabikirako mu bitundu by'ekayunga, asobole okulaba nti anonyeza kandidati wa NRM akalulu. Okulonda kwa lunaku lwakuna ennaku z'omwezi 16, naye embeera esawa zino eri mu bitundu by'ekayunga, embeera yo. Embeera ya bunkenge baagala okulaba nti balemesa Bobi Wine, baagala okulaba nti bakola ekisoboka ab'ebitongole bya security okulaba nti Bobi Wine talinnya mu kitundu ky'ekayunga. Naye sofa embeera yo bwetyo bwekyali okuvuganyako kwa amaanyi. NRM gavumenti ya President Museveni batadde sente mpitirivu mu kalulu kano. Esawa zino kigambibwa nti NRM batadde sente mpitirivu mu kalulu kano bageza okulaba nti bagulirira abalonzi. Kigambibwa nti basasudde sente, bawadde abantu bangi sente basobole okulaba nti bakuba kandidati wa NUP, basobole okulaba nti bawangula akalulu kandidati wa NUP esawa zino. Naye embeera ya bunkenge mu makaga Bobi Wine, embeera ya bunkenge mu bitundu by'ekayunga, security bali tight, bageze okulaba nti bakola ekisoboka balemese Bobi Wine, tebagala Bobi Wine alinyeko mu bitundu by'ekayunga. Wadde Bobi Wine abadde ya communicate nze nga bali aware nti agenda kuba alabikirako mu bitundu by'ekayunga, anonyeza akalulu kandidati we ow'ekibiina ekya National Unity Platform. Naye ate abasajja bagamba nti tekigenda kusoboka. Bagamba nti Bobi Wine tetusobola kukkiriza kulinnya mu bitundu by'ekayunga nga n'omukulembeze w'eggwanga President Yoweri Kaguta Museveni nga gy'ali. Bagamba nti tugenda kukkiriza olinnye mu bitundu by'ekayunga. Wabula esawa zino ekiriwo Bobi Wine tetumanyi oba aliwa, n'ab'ebitongole bya security esawa zino tebana bakulaba ku Bobi Wine. Tebamanyi kyazaako, tebamanyi waali, tebamanyi oba mu maka ge mwali, tebamanyi oba yatusedda ekayunga. Wabula nabo tebana bakumulabako. Wabula bageza kulaba nti bakola ekisoboka bamulemese omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Robert Center Mukyagulanyi Bobi Wine. Naye agamba nti naye ayina okola ekisoboka awenje akalulu ku lunaku olusembayo. Era agamba nti abantu bonna abali mu National Unity Platform, agamba nti buli ali mu National Unity Platform, buli supporter w'ekibiina ekya National Unity Platform tolina kweralikirira, kuba agamba nti akalulu twakamaze dda. Bobi Wine agamba nti buli kimu kyawedde dda. Ne bwe banakola ki, ne bwe banatiisatiisa abantu bamanya amazima, bagenda kulonda kandidati wa NUP gwe bagenda okuwa akalulu wali mu bitundu by'ekayunga. Naye sofa embeera ye bwetyo bwekyali, tukyagenda maaso n'okulaba nti tukutuusaako updates zonna wano ku The Buzz UG, wekyo ino kola subscribing ongene kwa deka notification awojja kuba osobola kufuna updates zonna. Mwena abamaze ku subscribing mwebale, naffe tukyaliwo okulaba nti tubatuusaako buli update yonna. Ffe tubeerawo 24/7.